Kyagulanyi bamukwata eruka eruka Kyagulanyi akwatibwa avunanizibwa yali 2020 2020 avunanizibwa anti yali asprey campaign zitambula nti yali amenya amateeka ga COVID na akwatibwa na atwalibwa mu koti nawe wa enani cash bail of 1 million eruka mu busoga siwe kiri enani cash bail of 1 million Kyagulanyi addamu akwatibwa kukwekalakaasa kuno kwa OTT oulira era awewa enani cash bail kubya OTT abatuwiza enani cash OTT yao yajita chali mubaka nga yumbaka wacha dondo isti ya visele vyo sije chisele echo afiki yali avudeyo chensubira OTT yes abatuwiza enani cash bail chitegeza nti koti ekukirizo gende nga toina sente zota deo bakukiriza forum agenda olio butala na isente zilinga banja webale nyo bakutade ku banja dokita kiza besiji yeba amugambi nti okweyi milioni ino kusasula milioni makumi asatu ezobuliwo cash bail chiche tulaba wano dokita kiza besiji alwanirira abanyigirizibwa yesireti wegwanga Kyagulanyi akolera government yenu yes national unity platform yes inza ababaka mu parliament tulimu kati toyinza kusinzira ono ogamba Gashumba nti omuntu alina ababaka akusaidia opposition nga basinga n'obungi abavuganya government yakolera government obawulira wa mukaseera kano bana Uganda nga banyigirizibwa ababaka banupu abasinga bava wakiso na Kampala basically Buganda siwe kiri wabawulidde wanti banangi tujoininge musajja mukuru Dr. Kiza Besigye mumbere eno what I know from a fact Besigye wefu disaina kujoininga wefu disi mati banna mwega tako echo siche chikuru bayimu pitwala yadi bagenze eyo echo siche chikuru chenyina from a reliable source community pricing ngati baba de yabe chenyina from a reliable source abanene ba noop ba Kyagulanyi bali mukukunga bantu baleke kwetaba ku Dr. Kiza Besigye mukwekalakaza obijawa nze mbijawa nze nyina sauce ezibuli wantu nti abakulu mu NUP bo omulamwa gobaliko kulembesa temugoberera Besigye mu muleke webale nyo afire mu movie nejukira bachu gamba they are removing a dictator ibajja nekole yabo nekube yabo jirini ulira bachu gamba tufune ndanga muntu dictator awedde Kyagulanyi yenyini ali mu malobozi gemuzanya wanuti muba muwanga kivumbi basego namba lekedde byamateeka nze bosi komwe ulira ekigambe kyo sala chiko zisanganzi nebo yakola chi byachogere ani ali mu state house mu byobufuzi honeymoon emale miezi esatu kati omugole go bayita noop mu kisenge ya kifulumya yino okulima tukoze sabigambo byenyini bye bakoze sanga mu campaign ochi ntinze mu mundekere ti besi gene mu 7 bonna beba mu Olira mpulira nti besi gya kolera mu 7 besi gena dake bali mu 2017 siba kiri ekibuzo kyembuza bo yadde bali mwa mujja kulira bino bye byabo tuli yambale ngule bikwase Kyagulanyi tuwabiri mu ebyo nze nawagira people power si wagira nko nupu byanja ulo mutimu temu byawula wali ku people power we started the people power Toba nkomo nupu. Neba munyagu wabu. Nupu weja no ya ukana. Yes. Mujukira bisere vyo mungo kweka. Ba munyagu ba tekanga wembe la mujukira. Mugwanga munu. Easikira munyagu waliwa. Alimu paramenti ni programu za TV. Tugende. Tuli ambale ngule. Bikwase Kyagulanyi. Kabone no mimvuli. Funendanga muntu. New generation. Our generation. Temu inache mtu gamba. Ebita yena makulu situbi wabi makulu. Abakadde mutuvire mwetaga kufa Kyagulanyi yali kama sanyalaze we are removing a dictator yavako emitima jaka luba olia emitima jaka luba tunkome ku chi emitima jaka luba kigwanga 18 January 2021 Kyagwa nzira mupara mitwe basinga baba we bale nzija tugena ntebe mu ntebe bali ntebe mission 21 twababuka abanyarwanda bakutibwa temuina che mukoze banyaronda bakutibwa yes tuba wanda bigambo mukama bino byawe nze nyizo kubanga sina phd ndi knowledgeable
ekintu kyokka sekretari kyesobola kudiscussinga wano the medical field n'emipiira egyo egyammwe kubulire sports na byabulamu twababuuka fetu sobola mu 7 abo bajjo tubadde situlina opposition omulembe mwagula Kyagulanyi yaliko amasanyalaze nupu kuntiko FDC baferia na ye mukolerani abakadde mwena mwetaga kufa batidde nnyo labada ba style you vote ye Jacob Museveni you vote ye application je batulagambu yegende okubala obulubwa nupu yaddawa echa chembuza you vote mugenda jiko za molo tuwulire misango mu court ye agenda ebyo byonna bya kiwani tekibanga yo everything was fake. Everything. Gashumba oli ku radio bakuli. Tewamanya musango gwali mu koti. Ani yagujayo. Lwachi yagujayo. Omanyi lwachi yagujayo. Ensonga tuwazimanya. Yatuga yatwala musango mu koti na agujayo. Mugulete dimbidiza bantu. Awonawo manyo bubumbi bwafuluma. Ku musango kuvayo. Omuntu ayagala entebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Gogama nti obumbi wafuluma omusango okuvaayo tajiagalanga ko embere yaliwo wakati wene sabala muzini bila tukwa tajiagalanga ko kakodyo kali kamu tukozise bana Uganda banyivu nyoro tajikwata ko tukole byaffe era babifunye kubanga obugagga bwe bayine bizimbe bisituka ebizimbe bisituka chakula nyengira politics nga mugagga yes yaina sente fine ne fire base yali echaliwo Febesti yali muna yenga ebi vurunga babi muka anjena bichi nenga senti yalina kanku ugeri muga amanti ino besi jepeto stesini yekola busawala bichi tekola kanku tika nako mina akala mafuta, mafuta ni bicho nizo bigira gira nye mafuta kafuna chiraru chechi singofuna mafuta mnu wa mafuta umanyi lita sende zofuna koku lita ufuna kosi nyinga sato munga nye babi sato na ye lita zeba gulonu naku let me tell you terichi ntu chenka na bazita service industry gosa la omu wendo katika nguwe nechila naka luke cha dondo ketu walimu kerimu kububaka ako I know it from a source enalimu ya teka musente omplira enalimu ya ina ulia enalimu ya ina ni se elinya terimu jeno kare kayuhula kare kezi yali IGP bibamu kubateka sente chino chukugamba neba kubono msaji yali yo owa NRM anti bachi zula anti wibayi nali wiki katu supporte ngomu tuwa ina amanyi tuwa la inengena bu elinya ringari mbuze gundi msajja ono mumpi kamaleye ebigambo byabo Kyagulanyi manduso bulijjo besi gye aline chaliwe olira chali bulijjo zene chaliwe Museveni chaliwa besi kakati Kyagulanyi tubulire watuka kaso kujjako Yoweri gofuga kakati bino byenjogera anti atu frank ngato nagenda wala ne Dr. Kiza besi bwe yali ajja mu biri gumu 2001 agamba agenda twala Museveni biri mukaga biri kumi na gumu biri kumi na mukaga naye nga teyakuwa ono omurundi ogumu oyinza omunenya nti teyamujjako Dr. Kiza Besigye biri kumi na mukaga yagamba yakozesa akalulu kukunga bantu si kujjako ki bwana Kyagulanyi n'abeera ku Afrikana n'agamba n'alangira Dr. Kiza Besigye toyinza kugamba nti nno demokola sitali wo mugwanga ngo mazebi sanja bisatu ngo imiriddewo besi jana mugamba nti efe kitwala masomero kwe kuyigira kuba nafa abasooka yo tuleke kola the similar mistakes iba na family za nyeddobo zili yange tewali alijja yo mu 7 wano na kalulu echo tikiriyo gwo mwana omputo amwagira siwagira nko NRM nena wagira ko yo mu 7 1996 kubanga NRM yetene bakujanga pate ene lukubira jato juwagiranga sijuwagiranga ko ndayiranga nti Allah bwemba nimba katona mpechi wandilizo nabia nari mbachimanyi chino choyo gira bachimanyi omu chogira kuwa misa program elaba ampulira yu inzo kutachika kasanti zo kusoko kulinya kutitabiche na alemu na genze umu kusabira jako bolanya echa dondoa nga toliwe ni alemu yes bampiso genda yu ani ya kuhisa bampiso ya kufamilia jako bolanya mkaba naba narabata wagira tebagi anti familia jako bolanya yali mikuano jange nyo so bampiso ya kufamilia jako bolanya ilacho wavula nuku receiving umulambo kwa jako bolanya kusawe ntebe na kolachi naliyo atelaba laba yibija mwagenda ne mawu yaliyo yes mawu batandise ba dipyo gamba mawu go wasala dedi oba bulidi je muri ati insubije mukola insubije mukola ebyo bufuze bya fesi bya buchayi siri ya kijinga ebyo bufuze nze ndi morokole nziramu simanyi siri ku radio 1 ebyo bufuze byange bibiliva ne mba sikiriziganya na no I can have a cup of tea with them ne mba sikiriziganya ne na alem I can have a cup of tea toti akatwa mulina kuzitobogera nyo na mulira baba kabagamba ne continue afetu jitaka tyo jili yake ebintu toti akatwa 2013 7 lwanyampite uwe
ebiseera ebyo waliwo nnyo olugambo lw'obutwala ne bangamba mukulembeze eggwanga n'agamba ne banga Gashumba tonywayo ekintu wa Yoweri Museveni ne ntuuka natuuka saabwe mu meeting yaggwanya n'ekitundu n'atumya chai zaali saa nga bbiri bwanywa bwenywa nali nfudde nze ebyobufuzi byange si bya bukyayi ebyobufuzi byange mbiri vinga ne bwe mba sikolagana n'abaina alemu nsobola okugenda ku mikolo gyabwe kati bino ebimpemuza n'ekinyambye nnyina thick skin jeno muhozi kaine ruga linya lyeryo obadde ogamba nti oyina thick skin okuno kuwemula okuliwo kwavaawa ngampitibwa ku pate ya jeno muhozi kaine rugaba erugogo natuka isawa nga 10 ngambeera yo nga ndaba nali ngenze kulaba kyebogera omwana na amaanyi gana agayina wazula ki amaanyi aina manja amasanyaze gayina ge gaddamu ze Uganda zonna ani muhozi yes kino nkyogera nga ntya Allah Obali nabyo waliyanga byebikwogeze byo wagapimyo. Basi denga yepimama. Wa mebanga lyonda bidde. Waliyonda byeko ku mikolonga nwanire mmere. Katonda yetu situle cho chagwa. Ova ko cho gamati amasanyalaze manji gwa labiwe mu wa muhozi. Ora basi dopo basi de. Primary jitu asomera walo che bayitanga reported speech. Cho labiye. Nali ku mukolo gulingo inzo ganti president ya jase chuli tengeri ku mukolo. Ngaba kombinga buli wamu. Yakoze advantage simu dumizi wa majego okutaka akagamba bugayi mujimu kuumbira no mulala chikoli atata di mudumiza na chikola atia ngambera ku mukoro yatuka sawa ngemu enzija je yajjemu yokka yali presidential ekyokubiri nga yamba military uniform ne mbuza omusajja aze ku birthday party military uniform yachi nga kira gali ni charge of the army bwe yatuka kuwanjula abagenyi na yanjula abamajibo naba nene abaliwo n'abadumizi ba police Bayari ya agenda mze mfayo nyomu genyomu kuru nga agenda. Barana badu kila kumoroka ye. Badu kukufanga wanunebo wa yise. Barana badu kila kumoroka ya president. Always. Katiba nabantu hau ujibe tibabikola chitiba bidaba. Kati TV ya mune mpita. Nembu za Gashumba mungu wade kupate ya badete. Nemba gambe iti ya badepate. Ziche nalabi. Muhozi kaini rugaba asimbude. Saga manti tusimbude. Nagama muhozi akozeichi. Asimbude. Jesus. Basibule. Hina konsibula nga bawindi. Singa na vayo ne ngamati muhozi tasobola fuga gwanga lino singanze dalingi wa nupu yogere ekigambo ekiri contrary ku ndowooza yabwe bajja kuwemola ne kino kanchi bagambe nga mwalianga musowani emu nani chechabao nabali mweni yupi kati kati toja chibirivinga nabade ne meeting nababaka 11 aba nupu nababa chiraba they are not happy gampa manyi asijia bakuwera wano so mbala ili ranga amba gamba kuno kutisa tisa kamubade mutisa abantu Kuino koma. Eno Uganda yafe Uganda CNRM, CFDC, CNUP, yafe bana Uganda fena. And I can assure you, we have started. Dine jogo limu wademu kolo kuvola buli muntu. Must stop. Facebook. Mwebani abatandise. You have started mwebani. We've started. We are. Mwebani. Tulibanji nyo. Abantu adeba sirise. Omanyiba no. Badeba teka we mbera. Kanakagiru katono nyo. Enkoke yujula weabera nga monsiku. Kakati yabera nga munsiko ngebisolo byonna bigitya enkoko seggwanga kine kirevu kya yekimyufu kakati wango nagamba wango omukuru nagamba akana kengo nti gendo teke kenga lolabo babiko omuliro akana ne kajja ne kagamba nti binyogoga iye ulira wango akana ne kagamba nti binyogoga wango omusajja naddamu nagamba akana dayo demo kuwate oteke kenga lo nagamba tata nkugambi bile bintu binyogoga wangazuku kakumacha azuku kakumacha sorry segwanga inkoke zuku kakumacha jukira ntino bine birevu binyogoga bantegedde nti socha muliro chava wanku koyaduka munsiko nabera mu bantu ngebisoro bimutegedde ensiyo naye tegedde nti bano ekisoka zino bi nkosibole ekisoka zino zibakoza these are fake accounts tujja neemba kubiye frank njakukuza oyongera